Muganda waffe agamba nti agamba nti agamba atya agamba nti bwaba tannafuna busobozi buwasa akola atya? Okuwasa nsonga nkulu nnyo era eddiini egiteekako essira nebanga egikubiriza. Allah byatuziyiza obwenzi n'atukkiriza okuwasa. Obwenkanya bwa Allah subhana wataala ajja kulaba mu Quran ne mu sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam, ensonga bweziyizibwa ati Allah atuwa ekyokukola. Bweyaziyiza obwenzi n'atukkiriza okubeera nga tuwasa. Naye omufunze n'atugamba mu suratu An-Nur aya ndowooza ya asatu nga mu ssatu, Allah aga nti walyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum llahu min fadlihi walyastafifi alladhina la yajiduna nikahan. Kiragiro kya Allah, kyo kiragiro kya Allah nga alagira abo abantu alladhina la yajiduna nikahan, abatalina busobozi buwasa, hatta yughniyahum llahu min fadlihi, bagumikirize baberenga abantu abo yastaifun, baberenga abateekawo okwekuuma. Okwekuuma kuno nga baleka almuharramat, baleka ebyaziyizibwa era nga bakola eddiini byalagira ebiri mu kwekuuma, omuli okukkakkanya amaaso n'omuli okusiiba. La yajiduna nikahan, tebalina busobozi buwasa. Hatta yughniyahum llahu min fadlihi, okutuusa Allah bw'anaabagaggawaza n'abawa obusobozi obuwasa. Obusobozi obuwasa mumuli okuba omuntu ng'alina amahale n'okubeera ng'omuntu alina ma yatazawaju bihi, ebyo byasobola okubeera nga awasa nabyo. Musajja yateekeddwa okuwa omukyala amahale kuba latuga nti byatugamba atuga nti uhila lakum waraa dhalikum man tabtagu bi amwalikum muhsinina ghaira musafihin, an tabtagu bi amwalikum, Allah atuga nti abakyala abo mberenga mubanoonya n'essente zammwe kubanga essente zammwe ze ziwasa abakyala abo amahale n'ebisigadde byonna. Kati omuntu atalina busobozi bwa mukyala mahale era nga talina busobozi muteekateeka kuwasa, oyo eddiini emugee ekubeera nga yastafif. Eno kino kiragiro, kiragiro ku lwaki kiragiro? Kubanga Allah yakozesa ennyukuta ya laamu eriko sukuun. Batugamba nnywaffe nti laamu ejjanga eriko sukuun kiba kiragiro. Allah alagidde oyo atalina busobozi buwasa falyastafif, abeere nga yeekuuma, abeere nga yeteekako okwekuuma okwo kutagenda kumutwala ate mukolaki, tagenda mukwonoona. Okwekuuma kuno eddiini tiyakuteeka mu bbanga nti yaba ayinoonya ng'egyeyeekuumamu. Eddiini yakubuulira byalina okubeera nga yeekuuma, abeere nga yasuruku albuudu an almuharramat, kubeera nga abeera wala n'ebyo ebyaziyizibwa. Ebyazizibwa
ebiyinza okumuviirako okuba nti ate agwa muki, n'okubeera ng'akola ebyalagirwa ebitangira ebimutangira okubeera ng'ayinza okugwa ate mu bwenzi, omuli ghadd albasar, okukakkanya amaaso, omuli siyamu, okusiiba omubaka yagamba sallallahu alaihi wasallam, ya maashara shabab, bavubuka, man istataa minkum albaa falyatazawaj, waman lam yastati atalina busobozi faalaihi bisiyam, asiibe. Manya mbagamba nti waliwo aya esooka waggulu egamba nti banabanga baavu yakunu fuqara wankihu ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihum llah min fadli, in yakunu fuqara, eyo aya yesooka waggulu eyo itegeeza nti babanga nti badde baavu, baavu tebalina abakyala bakuwasa, kubanga baavu tebalina sente ziteekateeka kuwasa, naye eno aya eyogera ku muntu nga talina busobozi buwasa. Sigamba nti abakyala bawasibwa babuze webali abawasibwa, naye obusobozi obuwasa tabulina, talina busobozi bugamahale, talina busobozi buteekateeka kulabira mukyala nakumusuza mu mbeera bwe zityo. Kati oyo alina kubeera nga yastafifu ay yabtaidu ani lmuharamat, abeere nga abeera wala n'ebyo byazizibwa, abeere nga tekitegeeza nno mbu atali ye amufumbo yetabeera wala nabyo, naye ti ona ngeri gyali nti nno ensonga zeero zitebedde nnyo mu ye diini ebanga ekimukuutira nebanga ekimulagidde, yewale ebyo ebyazizibwa, yewale akole ebyalagirwa okubeera nga bimutangira ogwa muharamu, omuli ghaddul basar, kakkanya maaso, n'okubeera nga asiiba. Allah baba muwadde obusobozi obuwasa abeere nga awasa. Allah yalaganyisa awasiza okubeera nga yughnihumullah, Allah agenda kubeera nga amugaggawaza. Naye bisharut adamu wujubi lmawanii, adamu wujubi lmawanii, tiwanawasa Allah ajja kubeera nga amugaggawaza, nayo ni condition obe nga ebiganisa tibiriwo, kubanga eyinza okwalwa ebiganisa Allah jalla waala nabanga ate tamugaggawaza nga bwabadde asuubira okubeera nga agaggawala. Ekimufunze muganda waffe tumwanukula tumugamba nga aya bwegee nti falyastafif, tonakufuna busobozi wasa istaif, beera nga tabtaidu ani lmuharamat, beera nga wewala ebifo ebiyinza okuviirako gwa muharamu, ate obeere nga okola ebidiini byalagira ku muntu okubikola bifuuke ensonga emutangira okugwa muharamu. Kati nga ghaddul basar, kakkanya amaaso, sikituufu kubeera nga amaaso gataawo gatunze kwoli n'oli n'oli, n'omuli n'okubeera nga okusiiba bozi batugamba bamanyamu n'okwewala ekibayita almunabbihat, ebintu ebisitula obwagazi, bisitula obwagazi mu byokulya, mu byokunywa n'ebirabwa. Kati ebirabwa ebyo mumugwa kuba nogakkanya amaaso, sanga omuvubuka byawaalaba firimu ez'omukwano, waalaba eno waalaba eri, talina busobozi bwasa, n'abeera mu mbeera ezo nga mutuufu zimusindika genda kubanga agwa mu bukyamu. Wano osanga oli ng'atimbye ebifaananyi by'abakazi mu nnyumba ye, omuyindi, omulebunaani, omumerika, omunauganda, ona amaaso gatunda kuliga. Kati ye byonna omusiraamu omuvubuka alina okubanga byewalawo, omusiraamu yenna asula bilharamu, bilharamu okuba nti n'omuntu abikolerako ebintu eka abe nga mufumu, takiza kubeera nga abitimba ebifaananyi ebyo. Naye ate bagamba nti ate ono alina okwewalira ddala munabbihaati, ebintu ebiyinza ebimuleetera okuba nno afuna obwagazi obwo. Tujja kukoma ku ekyo ekibuuzo insha allah, ebibuuzo ebirala tujja kubyanukula eddakwawo. Sallallahu abe nga atwanguza ffenna. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.